Wahida nampima Lubwama atera bwezi kona 12 butelevu tubera ku timbe gagadde BBS telefina nga tugenda mu kisaawe eky'emmwanyi. Kakati abasinga bebuuza leero tugenda ku kipyaki, tugenda ku kipyaki leero tuyina ekyenjawulo kye tuleese. Givuddeko awo katono kamala byonna Charles Peter Mayiga yalambulako bannaffe Banna Buvuma. Jukira nti kama wafono Katikkiro ye patron w'enteekateeka eno ey'emmwanyi terimba. Era ebitundu bingi byalambudde Banna Buvuma abamu baadde tebannafuna mukisa. N'abantu abalala bangi bitundu bingi agenda kuba nti ng'atuukayo. Naye yawerekerwako ebikonge bingi okuva mu Bwakabaka bwa Buganda okuli minisita w'amawulire Noah Kiyimba, minisita w'obulimi n'obulunzi ow'ekitiibwa Mariam Mayanja, ow'ekitiibwa Hajja Miss Kakomo n'abakungu abalala bangi okuva Emmengo bonna bamuwerekerako okuba nti balambula Banna Buvuma. Wano nno entambula teyali nyangu nnyo nga bulijjo kubanga awantu w'otuuka ng'olina okuleka emmotoka ne balinnya emmeeri ne baba nga beeyongerayo ate ne Banna Buvuma ne batukola bulungi baatulaga essanyu ly'amaanyi nnyo kwegamba buli kimu ne kiba nga kitambula bulungi. Emmwanyi zaalambulwa, amasamba g'emmwanyi gaalambulwa, ensuku zaalambulwa n'ebiringa ebyo okuli vanira n'ebirime ebirala. Wajjukira nze mbagamba nti emmwanyi eno tosobola girima butula n'omalako okuggyako ng'otabiseemu ku birime ebirala okuli vanira, bitooke, bangi bataddemu greens n'ebintu ebirala bingi. Banna Buvuma bayaniriza bulungi nnyo abantu abava embuga. Eno nno abaami ba Ssaabasajja Kabaka ssaako n'abakungu ba gavumenti ya wakati baaliwo nnyo okulaba nga batema empenda ku butya ekirime kino eky'emmwanyi bwe kigenda okugenda mu maaso ne Banna Buvuma bakyettanire. Jjukira Buvuma kizinga, bitundu bya kizinga nti abantu baayo oboolyawo baba bajjumbira nnyo okuvuba, okulima ebintu ntu ebyo ebyamangu. Naye ate n'emmwanyi esobola okubagaggawaza singa nayo baba bagyenyigiramu. Kakati njagala tutambule ffenna, tulambule ffenna emmwanyi tulabe n'amagezi agaaweebwa eyo ate nga naawe ogeetaaga mu kitundu kyo. Tovaawo katweyongereyo. Njagala nate okutwala omukisa guno okwaniriza ennyo nnyini Katikkiro waffe owa Buganda olw'okusobola okutuuka ku kyalo kino galigatya. Tumuwe engalo ez'omwanguka. Sebo, tulina essanyu ly'amaanyi nnyo okuba ng'otugase ku Buganda ku masaza 18 ng'ate essaza ly'e Buvuma eribadde likyali oba ery'okusatu gw'obadde obuzaayo naye n'osobola okutuuka. Ate ng'eddimu eddene olirina okutambula Buganda yonna ng'otuuka ku byalo nga bw'oli wano, bannange si kyangu, era Katikkiro oli musajja era Mukama akwongera amaanyi. Mukadde waffe ow'olwaleero Katikkiro, kino kye kyalo kye bayita Galigatya mu muluka gw'e Busamuzi, mu ggombolola y'e Busamuzi Ssaabaddu, era ng'eggombolola eno yeesinga okulima emmwanyi n'ebitooke. Katikkiro, nga bw'otuuse wano ewaffe olwaleero osanze omulimu we guli, naye ate nga bw'oyongeddemu amaanyi n'otuuka okukunga ne bakulaba nako, sebe mmwanyi zigenda kulemera nawe wano e Buvuma katale ko kati kabaka n'anyegebwa. Buganda ngitambudde mbulwayo ndoza essaza ly'Essese amaalo gonna tugenze naye sisanyukangako nga bwe nsanyusa olwaleero nga ndi mu nnimiro. Sisanyukangako mu bbanga eryo nambudde abalimi naye sibeeranko musanyufu nga bwe nsanyusa olwaleero okutwaliza awamu Buvuma kubanga bizinga biri 52. Omulimu ogusingayo gwa buvubi era ebizinga bwe najja mu tofaali 2018 tambula ebiwerako
Nentu kwa nimbizinga baite wala nko Katikkiro kasokedde Buganda ebawo ndoza baite oli abaana oba ebyabaana baite wala nko Katikkiro kasokedde Buganda ebyawe miaka 10 naera nasanga bavubi naye abiko ogumu taliira atego ogumu taliira nolwekyo Banna Buvuma ku buvubi twagala mugatteko okulima ate kisoboka kubanga bibi n'ebyokulabirako weebiri twagala ku buvubi Banna Buvuma mugatteko okulima twagala musigale mabega tutambula tugenda mu maaso muguno omulembe omutebye ebisomooza weebiri era tewali webitali ne tutambula tugenda mu maaso ne Buvuma twagala kutambula naye Kubiriza abaana bannambi okwejja mu bunnya abamu twali batenga tukola naye omulanga gw'okukujje emabega ssebo ekitibwa Katikkiro olwaleero luno Katikkiro ngazze tyali batenga ajja wano wange nali badde natunda ate manyi nali simbye ku ssente oba bali bampa ssente ssebo ekitibwa Katikkiro abasajja abawuliriza omulanga gwo bafe akataka tutya akakuumya ssebo ekitibwa Katikkiro tatujja kakuuma kuba bulijjo tugamba nti ettaka ye nnyaffe era twakiteeka mu bwongo nti maama tatundibwa kuba maama kwoyonka yakulera paka nawe n'ovaawo ate n'abaana nibabeerawo webaza nnyo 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 entakera kubanga ojjeeyo abantu bo twali buddeyo naye otujjeeyo tweyanziza nnyo tweyanze gesebo okuva lwetwafuna amawulire nti Oweekitiibwa Katikkiro agenda kujja okulambula abalimi mu ggombolola mu ssaza lyaffe erya Buvuma omulamu ogwo abantu baagwaniriza n'essanyu era tubadde tulindirira bulindirizi lunaku lwaweekitiibwa kutuuka ku kyalo kino eky'omukisa omulungi oyise ne ttiimu ey'abakugu muyo kirime ky'emmwanyi ebibadde bitusoomooza wano nga Buvuma okutwalira awamu bibadde ebiwuka ebyenjawulo kyenja okusaba nti ttiimu ey'abakugu weyise nabo etuyambeko okwawula obuwuka obwo kuba tugezezaako nga tusaba n'abalimisa abaffe naye ng'amaanyi ne sipiidi gye byongera okufiirako nene kibadde kigezaako okunafuya emmwanyi naye ng'abantu bo ab'essaza lino erya Buvuma bayimiridde okukulima mmwanyi ekirime ekyokubiri by'ebitooke era nsuubira nti buli woyise w'osanze ekitooke osanzewo n'emmwanyi amagezi muliro nti bwe gakuggwako ogafune wa munno tugafunye leero nti layini tulina kuteekawo layini tuteekemu emmwanyi tuteekewo n'ekitooke ebirime byombi bitambulire wamu kubanga kutuwangaalira obulimi bwaffe buno ebisinga obuzibu ebitusoomooza tusangamu tulina ebiwuka ebiri emmwanyi ezo wandisanze omulimu mulungi nnyo era nga munyirivu n'okusinga wano naye bigenda biryamu ekikolo kikolo ne bigenda nga bikala wekusanga nga oluusi osanze nga mulimu amataraga gatakwataganye na binne waabyo naye ssebo tusaba otufunire obusobozi obusobola okuba nga buzira musazi benga zibanga namu ng'obwe eddagala sebo sebo Katikkiro
tukusaba osobola okutuwa n'ekundokwa ezimmwanyi weesanga zinaabeera nga zongumuka okusinga zino, kuba zino zonna z'olaba za mu bibira, tukuula ezimeze mu bibira wetusimba, tetulina ze bagamba nti batuwa ne tubeera nga tusimbye ku mmwanyi ekika ekirala, tusimba ziri ng'ande ezasookawo zidda. Sebo weebale nnyo, weebalire ddala kujja, weebale nnyo, weebalire ddala okutulambula. Tuzizaamu. Okay, mukwano gwange ndowooza enteekateeka ogirabye bulungi. Banna Buvuma, mwebale nnyo essanyu eryo lye mulaga. Tusuubira nti bino byonna byonna ebibaweereddwa gwe abadde tannaba kutandika ogenda kubanga oteeka mu nkola otandike. Nga sinakweyongerayo, kansooke nkole ku nsimbi z'abakama bange, tukomewo. Mulungi atulaba, nkwebaza okuba nti okyatwekumiddeko, okyali ku programu Emmwanyi Terimba. Kulisa nnyo mu kukumulamu okwo, ate era nkwebaza okuba nti ogenda maaso n'okufollowinga ebintu nga bino ebirimu omulamwa, ebirimu amagezi, nanyo nnyini ddala ekirime kino eky'emmwanyi, kubanga bw'oba wakisimbye ky'ekirime kyokka eky'ensibo ky'ogenda okulyako ssente, abaana bo kibalekere bakiryeko ssente, abazzukulu bakiryeko ng'abasinga bwe bakinyumya, naawe wuwo kisoboka okubeerawo. Ate gwe agenda maaso okulaba pulogulaamu eno nga bonyoka kaawa, naawe nkwebaza nnyo, kubanga ekimu ku biremeseza Bannayuganda okutegeera ekirime kino eky'emmwanyi kwe kubeera nti bo nga Bannayuganda weewaawo balimi naye ate si banywi ba kaawa. Nti emmwanyi zonna ze tulima twesanga nti zirina kutundibwa bweru wa ggwanga, ne tubeera nti wano nga mu Uganda akatale kaffe kaba katono, naye ate singa naffe tujjumbira okuzinywa kitegeeza nti tugenda kuba n'akatale nga kawerako, then obuba busigalidde bwe tuba tutunda ebweru w'eggwanga, nga bwe tulaba mu nsi endala, Vietnam, Brazil n'amawanga agamu genzize mbasomesa. Tukyeyongera ne program katulabe, mukama waffe Katikkiro okusinga yakuutira nnyo abantu wano n'abagamba nti enteekateeka y'emmwanyi Terimba kwe kulaba nga buli muntu osobola okwenyigira mu kirime kino. Okwenyigira mu mmwanyi tekitegeeza nti ogenda kulima, naye ate osobola okubaako ebirala by'okola. Katweyongereyo tuwongere okuwuliriza obubaka bwe nga naawe ali awo bw'onooti nga wabbali kiki ky'ozzaako. Ennimiro ya mwami Kizito erimu bingi eby'okuyiga, era mukama wange tukwebaza nti wasazeewo okutumulambula naffe tubeeko bye tuyiga. Mwami Kizito agambye alambudde ku balimi era ne Bukomansimbi yatuukayo, naye mu mbeera eyo ndowooza nti kikulu nnyo omulimisa wa Ssaabasajja Kabaka aya atwanjuliddwa wano amakanda asooke agasimbe wano okulabira ddala nti, kubanga mwami Kizito amaanyi ataddemu mangi naye ng'ate kyajjamu si kye yandibadde ajjamu. N'olwekyo obuwanguzi bw'omulimisa mu ssaza lino ery'Obuvuma kati bupimire ku nkyukakyuka egenda okubeera ku nnimiro eno. Ennimiro eno ebeera ekyokulabirako nate eri Banna Buvuma abalala bonna nga mwami Kizito abalaga kikyafunamu, kubanga eky'omukisa omulungi mukama wange otukubiriza okulunda nga bwe tulima entaziina. Amakanda musooke mugasimbe wano kubanga alaze ennyonta ey'okuyiga, era yagamba by'abadde akola abadde abikola ku magezi ge. Kaakati katulabe ettoffaali mwe mugenda omugattako mukyuse ekifo kino tugende okudda wano ng'ennimiro yeeyagaza. Kaweefube wa Mmwanyi Terimba agendereddwamu bantu kwerwanako, naye tatunuulidde abo abatalinaawo nnimiro bokka, atunuulidde n'abalina ennimiro abayambe okwongera okufunamu ekiwera. Twagala gwe atalina mmwanyi ozirime, gw'omuvubuka ali awo oyinza okuba emmwanyi tozirina zirime, naye noono azirina twagala ayongere okuzifunamu okuzza Buganda ku ntikko.
tekiri kwoyo atalina mulimu yekka. Kirine kwoyo alina omulimu. Gweyongere okunyirira. Nkakasa abebutende kyo mukitegedde bulungi. Kubanga mwami Kizito emwanyi bwayongera okuzifunamu. Ajja kuongera okusasula bulungi abakozi. Abakozi baakola nabo, nabo obulamu bwabwe bunyirire mu maka gammwe. Namwe muwerera abaana mubajjanjabye nga balwadde, mubambaze. N'olwekyo kikulu nnyo alina ennimiro y'emmwanyi akole kyonna ekisoboka okugiggyamu ekisinga obulungi. Batugamba abamanyi eby'emmwanyi nti yiika emu ey'emmwanyi ng'erabiriddwa bulungi ogifunamu wakati w'emitwalo 80 n'akakadde omwezi. Ndowooza sizoni ez'okunoga ziba 2, naye bw'ogabanyamu mu mwaka osobola okufuna akakadde k'esiringi simu yiika emu okukoma ku 80 ng'ennimiro ogirabiridde bulungi. Naye osobola okuba ate n'ennimiro ng'ogifunamu 50,000 gyokka. Kati Buganda enedde etya ku ntikko nga oyo afuddeyo okulima emmwanyi tazifunamu kimala? Omulimo gwonna gwe tukola gulina kuba muyonjo. Okunyiriza emirimu tekiri kugina egyama ofiisi egy'ettaayi kyokka. Gwalima amatooke, ekyo ky'osobola okugajjamu. Awo kiyina okukoma. Okuyaayaana okulongoosa ky'olinawo ky'ekivaako obugagga. Kubanga bw'otayaayaana oba oli mu bya kiwejjowejjo. Ekiwejjowejjo ng'oyo awummudde tannatuuka. Kakati wano yika ziri 45. Twagala loole nga bwe zijja bwe zitikka emmwanyi, loole bwe zijja bwe zitikka emmwanyi, loole abaana bano be muzadde bagende basome, bakomewo balime mu mmwanyi, awo Buganda eba etambula edda ku ntikko. N'olwekyo temugamba nti nze Katikkiro agamba kulima emmwanyi, nze mmwanyi nzirina. Ozirabirira otya? Ozirabirira otya? Ofunamu ekisingira ddala obulungi? Naye gwe ate atalina naawe tandika. Totandika na yiika 45, tojja kusobola yiika 45. Tandika ne yiika emu, naye tandika. Abavuma mwerwaneko. Tuli mu mulembe Mutebi. Omulembe Omutebi gwakubbulula Buganda. Tutambula tudda mu maaso mu mulembe Omutebi. Era ffe Kabaka bwe yakwasa obuvunaanyizibwa tetugenda kukkiriza kitundu kyonna ekya Buganda kusigala mabega. Tetuzze tubabuulidde eky'okukola. Guli basinga nga temwerwanyeeko. Guli basinga kuba ffe tubabuulidde. Ate bye tubabuulira ge mazima kuba ffe Kabaka ye kitaffe. N'olwekyo mwerwaneko musituka abavuma. Essaza lino likule, twagala abantu nga balina obulamu obulungi obweyagaza. Ebiwuka gye biri. Erimu ku makubo goyina okuyitamu butasakaatiza nimiro yo, okusakaatiza emiti bwe giyitira n'ebiwuka gye bikoma. Omuti ogulwadde guteme, n'ejjambiya gy'ogutemeseza giyise mu kyoto, gugende gufumbise ogwo gukaze, akawuka okwokere mu muliro guli, nga gwe bagamba ogunaayokya abatalina kukkiriza kumala nga bavudde mu nsi eno. Ebitusoomooza byebyo bye tusanga mu mirimu gye tukola egya buli ngeri.
njagala kwebaza ebirabo bye mutuwadde. Naye bannange bano bananjulira, abantu b'e Buvuma balina essanyu lye batulaga, lye sitera kulaba mu bitundu birala. Kubanga tutambula mu Buganda eyo nayo n'olusa babeerawo ne bakutunuulira, naye eno abantu bakulagirira lwaki basanyuse. Bayibuli Yesu yagamba abatume nti bwe mugenda mu byalo ne babagobaganya mubafumulize enfuufu nga mutambula nga mulaga obwennyamivu. Naye nze njagala kubeera mu mmwe kubanga mumusanyukidde bulungi. Mwebale nnyo era tusaba Mukama Katonda awe omukisa emirimu egikolebwa emikono gyammwe. Ayi Katonda kuuma Kabaka waffe. Omulungi mukwano gwange, nkwebaza okuba nti otambude naffe e Buvuma eno gye tuva ku bizinga okuva gye tutandikidde okutuusa wano we tukomekereza. Programu ekyali mpanvu ddala era ebisingawo tugenda kuba tubifuna next week ku lw'omukaaga essaawa emu mu programu Mmwanyi Terimbwa. Tosubwa kubanga bingi nnyo bitakonyeeko ate bye tugenda okubanga twongera okutunuulira. Mukama waffe Katikkiro ayina ekirooto kinene nnyo. Era kirowoozebwa nti singa bannayuganda abasinga obungi tuttanira ebirime bino eby'emmwanyi oba ekirime kino eky'emmwanyi naye nga n'ebirime ebirala tubitwala mu maaso, Buganda ebijja kudda ku ntikko. Teri Buganda bw'eyinza kudda ku ntikko ne Uganda okutwaliza awamu ng'obulimi n'obulunzi tebitambula bulungi. So tulimenga bwe tulunda tusobole okwekulaakulanya. Njagala kutegeeza nti boba naffe abalinda zibotik basangibwa Mmengo kulina naffe house, gendayo balina ebyambalo birungi nnyo ebituukana n'omutindo. Nagamba kulinda zibotik sente z'oba ogenze nazo ovaayo n'ekyambalo nga kirungi nnyo ate nannyo nnyini ddala balina customer care ey'omulembe ne baba nga bakutuusako empeereza ennungi. Baana bato, bawala, mwami bakwambaza bulungi nnyo n'oba nga otuukana n'omutindo ate n'obwoba mulimi bakuza ku nobo. Nga njogera bweri naawe n'oba nga olabika bulungi nnyo. Sigenda kusukkako wano. Nze Wahida nampima Lubwama mukwano gwange nkwagaliza akawungeezi akalungi tusinkane olw'omukaaga olujja. Programu y'emwene Mmwanyi Terimbwa. Ayi Katonda kuuma Kabaka waffe.